njagala okubasaba kano ekimu ku kyavuwaza abantu bukodo na butagaba abasiraamu bananjulira Kuruhani egamba Allah ng'akuwadde ssente olina okulaga abantu nti Allah akuwadde ssente gwe omuntu omugagga ekikuvuza emmotoka ya vitiiza enkadde efuwa ekikanga eringa ekiyungu kyaki nti Allah ng'akuwadde ssente vuga emmotoka zepurade ez'omulembe ezo zi TX ennungi ennyo so bw'ofuna ssente muzigabe. Omusajja gwe bayita Mbansa Musa mwamuwulirako yagenda Egypt n'ashuttinga down economy ya Egypt kubanga yagenda agaba bar of gold ng'agenda azigabira abavu so ne kitta flow of money. Sente baziyita currency kubanga money must flow. Buli sente bwe ziyita mu ngalo ne zigenda zeyongera okujja. Bw'ofuna sente n'otazigaba okola jaamu mu bulamu bwo. Bw'okola jaamu sente amaanyi g'ensi gazikujja mu ngalo ne gaziwa abazitambuza. Mwige okutambuza sente nambo bannakibanga nga tuzimba ffe ku Sande jjanga mujja bannampigi ffe tusooka okusonda sente nammwe ate mutuyambeko okusonda. So mbasaba namwe bannakibanga muyambeko Faaza ate muzimbe. Mwenna abazze nga toli wa kibanga tukusuubiramu sente. Kikafuuwe n'obanga wasonze ku mukolo ezo zaakulya ate emmere bagifumbye dda. Naye mwenna abali mu ttente eno mbalengeramu mundabika sente mulabika 2 na guno endabika eri ku sirabaasi mujje mutuwe ku sente. Naye njagala kubasaba mu experience gye nnina suubiza ky'onaatuwa. Ono nnengera abantu abansuubiza ku mwaka guli naye temwampa sente naye kambaleke okukuma obululu bwammwe. Oba tooleete sente totuwa tosuubiza Faaza. Nabanjiza abantu n'essimu ne bagana ozikwata. Ninze paalishidde ngenda kusoma lisiti y'abahonalebo. Honalebo Kiyaga yatuwa amuliraanye tumubanja naye abasigadde sebo nsonyiwa kayiseewo ate sinnanywa. Naye njagala kubasaba nga mujja wano okwetema ssente Faaza musuubize ssente z'onaaleeta. Bye tukola bya Katonda. Faaza Kyagulanyi akoze nnyo mu kibanga twali tutyayo nga tukyasoma nga ne bw'olota bulonsi nga baggabyeyo okeera pressure zirinnya ate ng'oli mwana muto. Kyagulanyi akoze n'ayiwawo omubiri. Osanga parish days ez'ekigo kino nga bwe zifaanana ziti tezibangawo. Mubuuze bannakibanga nti emmotoka ezipaakinga wano n'abantu abava e Kampala okujja tebabangawo. So bannange mumanyifu ba Faaza emirimu gye tukola we are doing what can outlive us. Twajja eno okulaba nti ebbaluwa ze baatuwa nga batuwa obukulu tuvaayo nga tulina ke tukoze. So bannange mutuyambe. Faaza mumuyambe eno ekibanga si wangu. Mumuyambe azimbe kereziya asobole okuvayo nga alina kakoze. Amaanyi gaffe gali mu mmwe. So bannange bwenna mbasabira mukisa gwa Katonda buli anaatuwa ate atuwe naye ng'olina Mukama akusaasire. Nammwe abeekubagiza nze mwantama abantu abeekubagiza ne mukaabakaaba kubanga nkimanyi okwekubagiza ye siteepu esembayo ng'onaayiga obulogo. Mulekere okwekubagiza n'okaabakaaba. Buli omu k'olina mukawangayo ne muzimba ebigo byammwe. Bannange ab'e Kampala tubenyumirizaamu ne bannakibanga abalina ke mukola nti kibanga abaawo. Nsaba Mukama Katonda abatuweera omukisa buli omu wojje Mukama akoddezeewo. Mwebale kumpuliriza Mukama bakuume. Weebale nnyo weebalire ddala.